Kale, abayimbi balidde nga balimi. Waliwo ekifaananyi kye nalabye ekitambula ne ka video akalimu Wisdom Kaye. Wisdom Kaye ono y'omu ku basajja abavubuka abali ennyo mu bintu bya art bino, naddala wali mu administrative side eyo, tebayimba nnyo naye wali mu kuteekerateekera abayimbi, kukola simanya forum z'abayimbi, kulwanira rights z'abayimbi, corporate law, ebintu bwe bityo. Wisdom Kaye mwali nnyo. Waliwo video gye yalabikiddemu ng'agezaako okulaga nti abayimbi gavumenti yawadde amaka amapya. Jukira abayimbi ati balina offices webasinziira, neze baba wa ku National Theatre za Uma, offices ezo zabalemerera okusasula. Bwe zibalemerera okusasula ne bazibagobamu, mukyomu kyejjukira. Kati mbu gavumenti President Museveni yabawadde waliwo ekiwoteri kiringa kiwoteri, kiringa kishopping mall. Ekizimbe ekyo bwe kizimba biseera bya Commonwealth nga kijja kuba kihabaringa abagenyi abalijja. So n'ekizimbe kyo nanyini kyoba yafa. Ekizimbe ekyo kiri awo bwe bajja ng'ogenda Entebbe kinene, kiri ku kkubo ky'amaanyi nga bw'okiwulira. Kiriko shopping mall, kyaliko hoteri, bannange kiriko buli kimu ky'omanyi ekirungi. In fact, hoteri singa yakola ne bagiwa omukisa n'ekola, singa y'amaanyi nnyo eri kasozi awo we bajja awaawo awe batolina w'olinnya n'obanga kuba ekkoona. Abayita ennyo ku ntebe erudde ekizimbe ky'omukimanyi, so bataddewo nnyo supermarkets ez'enjawulo ne zigana okukola. Ekyo kizimbe kinene nga bw'okiwulira, kiriko buli kimu. Nalabye Wisdom Kaye agamba nti ndozaafanbawekitibafutaddeyoko agamba nti ge maka Kaguta ge yawadde abayimbi, si bayimbi bokka, ge yawadde bannabitone bonna bateekeko offices zaabwe. Sinanyo abaana bakipayinga kyonna ekizimbe kuba kinene nnyo, naye babagambye bonna bateekawo offices zaabwe. Abayimbi, baproducer, bamanager, bapromoter, badansa, baani, buli kiyisa amanyi nti oli mu music fraternity oba oli mu entertainment, babawadde ekizimbe ekyo buli omu agulewo omuzigo gwe ateekeko offices ze bakolereko ewaabwe. Kifo kiri kinene nnyo nti kiwa nekisi nitusobola n'okukola ebivulu kubanga kiriko ne theater, kiriko akasaawe, kiriko ebintu bingi nnyo nga bw'okiwulira. By the way, bwe baba gye bawadde ne bagikozesa obulungi esobola okufuuka nga bw'olaba Hollywood. Kale Hollywood ye Uganda, Ugawood, oba esobola okufuuka nga bw'olaba Nollywood nti mu Hollywood balina ebintu bingi, balina ebizimbe, balina ki, balina. In fact, Hollywood yenkana nga district namba eyo mu America gye bazannyira film buli kimu mwekiri. Kale baba wadde ekizimbe nga kino ekitudde ku ekaazi ennyingi ennyo, musa okirongoosa ne muteekamu warehouse za video biki, scenarios ennungi we ziri ku kifo ekyo, awo ku ntebe road awo nze mmanyiwo walungi nnyo. So mu mikikwata bulungi tusobola okuba nga tufunye ekifo kubanga muli ebisenge, muli ebifo, walabika bulungi nnyo, jasobola kwongera kunyiriza mbunyiriza, waterere musobola okuba nga mukolera ebintu byammwe byonna bye mwagala nga tozeemu nakunoonya awokolera video ku warehouse, tozeemu kukola ki. So lwakuba obuzibu obuli ku bayimbi ba wano, there is too much ignorance mu bayimbi ba wano. Abaana abasinga obungi obutamanya bubasumbuwa n'okulowooza nti alina hiiti yalina okuteeseza eggwanga, ekintu ekikyamu. So ojja kulaba ngeri awali wavudde okiwakanya, lindo ojja kulaba. And this is what the music industry needs. Ne bagenda Museveni badda mu kusaba mmotoka zaabwe na mayumba, ovuja ekizintu nga kino eyakisasa erina yeebale ky'amaanyi nnyo kinene nga bw'okiwulira muganda wange, nakitunuulire nentya namu. So abayimbi mukwatagane ne Wisdom Kaye n'abala bali mu leadership eyo, mulabeko ekyo ekintu kino mukikolamu, mukifunamu ekintu ekirungi, azannye okuddana mu kusumbuwe.